Kkooti y'Emmengo ya Mwangattu olunaku olwaleerezeemu okuwulira omusango oguvunaanibwa abavubuka 9 ogw'okuwaayiriza n'okutyoboola kw'ossa okusaalimbira ku kkanisa y'Omusumba Kayanja eya Miracle Center. Kyokka mu kuwulira omusango guno olwaleero ate ekyewuunyisizza ye muwabi wa gavumenti Jonathan Muwaganya okusaba kkooti ekkirize wabeewo ebikyusibwa mu sitaatimenti ezaakolebwa abawawaabirwa ng'agamba nti bingi bye baalimba ebyetaaga okukyusa. Bino byonna bizze oluvannyuma lw'okukizuula nti bano obujulizi bwe baawanga bwalingamu ebituli okwalinga n'okulimba ebibakwatako gamba ng'emyaka. The maker, Magum Sam, denied the same. The investigating officer has before this court how the witness how the statement was secured, how the author, how another person told him what to do in it, and that he indeed did so. This court cannot visit that unprofessional conduct of the investigating officer who accepted being influenced by the so-called lawyer in bracket Israel on an innocent witness. Because once it is admitted, it will be admitted as plain statement of Magum Wasu and not the IO's statement. So this statement will ultimately have an effect on somebody who denied it and not the one who is tendered against him. Bino byonna bizuuliddwa oluvannyuma lwa David Kwikiriza omusirikale wa poliisi eyakola okunoonyereza ku musango gwa bano okuwa obujulizi obukakasa kkooti nti ddala bano byonna bye baayogeranga mu kkooti byali bya bulimba. David Kwikiriza omusirikale wa poliisi eyakola okunoonyereza ku musango guno yategeezezza kkooti nti abawawaabirwa byonna bye baakola mu sitatimenti zaabwe byali bya bulimba okusinziira ye ku bye yazuula nga bibakwatako. Ono olwaleero abadde azze mu kkooti okwongera okuwa obujulizi era n'okumusoya ebibuuzo ebikwatagana n'omusango gw'abavubuka bano. Kati kkooti yerindiriddwa okusalawo obanga ddala kyetaagisa okubaako ebikyusibwa mu sitatimenti z'abawawaabirwa. Olwo nno omusango gulyoke gugende mu maaso n'okuwulira obujulizi okuva mu bantu abalala. Omusango gwakuddamu ennaku z'omwezi nga 27 omwezi ogw'omunaana.